The Buzz UG era wanonga bulijjo wetu sinzira ne tusobola kubanga tukutusako esonga ezenjawulo. Gano amawulire genkuletedde mapyaga kagwao lawyer wa National Unity Platform Shamim Malende asurvivinze okutibwa. Lawyer wa National Unity Platform Shamim Malende yomu kubana oba kuba lawyer abagezezako okulwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo abaana abasibibwa nga tebalina na misango tebalina we batandikira era yomu kwabo abavaayo ne beewaayo ne basobola okubanga babalwanirira ne bavaayo mu makomera. Soko subscribing onyigene ukadeka notification awo osobola okubanga omanya updates zonna zonna era awo tulyoke tugende mu maaso nkubulire ki ekimutuseko. Okimanyi bulungi nti Segrinya Muhammad ne Alan Sewanyana bachali mukomera era bachali ku misango ejekusa kusonga ze Masaka kubijambia ebyali e Masaka era yesonga lwaki bano basibibwa era wenjogerera bali mukomera ekigo. Kati olunaku lwa leero koti erimu kuwulira ku kusaba kwabwe oba banakirizibwa okuweebwa bail nga bwekimanyi nti last time baba gamba nti bakomewo byonna ebyabatuukako obadde obiraba era mbadde mbikutuusa kwano ku The Buzz UG era olunaku lwaleero bali mukuwulira ku musango gwabwe naye biri ku Zoom. Nga bwekugambye nti Shamim Malende y'omu ku ba lawyers aba National Unity Platform era abadde ayolekera wali e Masaka ku kooti kuba y'omu ku ba lawyer baabwe asobole okuba ng'abeerawo alabe ki ekigenda mu maaso. Wabula abadde mu kkubo asanzi ba mafia bamusazeko bubi nnyo emotoka ye ne bagisalako era awonedde watono okutibwa era wenjogera emotoka yonna emipiira gyatudde wansi doza bana batembadde na intention y'okumumaliriza naye okumanya nti Mukama Katonda w'amaanyi asobodde okusurvivinga era bino abipostinze nagamba nti banaye Mukama w'amaanyi mponye okutibwa. Era ebyo nabwe babigenda mu maaso abantu beewuunya ani agezeza kukola kino kuba sometime back bo bado tugoberera lunaku nga lumwe mabega era namboze ebyamutuseko wabiwulidde kiraga nti bano ababaka ba parliament batambulira mu buzibu bw'amaanyi era waliwo abantu abatagetinga okubajjawo so balina okubanga beegendereza bulungi nnyo naye Shamim Malende asobodde okusurvivinga naye motoka basajja bagisazeeko ndoza balina emisanvu gye batadde mu kkubo emipiira gyonna gyonna ne bajabya ng'emotoka tekyasobola kutambula naye asobodde okubanga asurvivinga. Ekyo tulina okubanga tukyebaliza Mukama Katonda. Wabula ebibuzo webiri bingi mu public abantu beewuunya aba NRM bakoze kino oba waliwo bamafia abalina intentions zaabwe nga bwekimanyi nti embiranyi ekyaliwo kusonga za politics era ne Namboze bwe yavuddeyo ku byamutuseeko abantu bagambye nti byonna byonna byekuusa ku byobufuzi nga bwekimanyi nti abantu tubeera n'endowooza ez'enjawulo ku songa z'ebyobufuzi tetukiriziganya mu nsonga ezimu oli avaayo nagamba kino kirina okubanga kiriwo ekiti ne kino kibeerewo ekiti naye abamu ne batakkiriza idea eyo so abantu bagamba nti byonna byonna byekuusa ku bintu by'obufuzi naye era bano ababaka nabo eno embeera bwe beetuusewe embeera bwe beeri bwetyo balina okumanya nti babeera careful babeereko n'abantu ababakuuma babeereko n'abantu ababakuuma at least ogezagezaako ng'okimanyi nti olinako abantu b'oli nabo aba security kuba embeera eriwo oyo yakweraliikiriza.